Basebo ne banyawo program gye nazokola olwaleero ekaawamu buli kika kirina omusambwa gwakyo. Ab'ennyonyi mwine omusambwa gwe bayita kyeyune ofune emirembe. Kyebava babayita bazzukulu ba kyeyune emirembe. Ekisajja ekyo kyeyune ofune emirembe. Jjajjaffe Mugema ye ndwadde yagemanga ng'eme. Kati jjajjaffe Mugema akeera mu ekereziya atuula n'abafaaza. Jjajjaffe Mugema atuula n'abapasita kubanga ensi ye yagiwaayo. Jjajja kyeyune emirembe atuula n'abafaaza basigaza mannya, atuula n'abapasita. Jjajja Nsamba e Buwanda bwe kityo kye bakola. Juzi nalabako mukulu w'ekika ky'engabi jjajjaffe Nsamba ng'azzeeko mufu ab'obuwangwa naki n'ennono. Kakati bassebo ne bannyabo abakulu b'ebika ebika bya Buganda 52, 54, 56 byonna nga bwe mbyogedde bika bya Baganda. Muddeeyo mukwate bazzukulu bammwe tutuule nabo tubasomese. Tuzzeewo amasabo g'ebiggwa omuggwera ensonga, tuzzeewo amasabo g'ennyiriri mwe basaba tusimbe ffenna mu kisinde, tuzzeewo amasabo g'emituba okuli emituba egyo omuttulula kwe basimba ddamula, tuzzeewo amasabo g'amasiga ab'envubu bazzukulu ba Kayita Kawala Ensaabwa ku lusozi Mbazi, tuzzeewo amasiga ago. Ab'enkima tuzzeewo essabo lya jjajjaffe Salimukulu ebunjako. Ab'empindi omusambo oguyitibwa Semaanyi oguli emmere ng'abantu. Ebika bya Buganda byonna mbimanyi n'emisambo egibikulembera kubanga ndi muzzukulu wa Buganda. Mutuyite Katikkiro abantu ab'ennono mutuyite tutuule tubaluŋŋamye tusobole okuzza Buganda ku ntikko nga baffe Ssaabasajja Kabaka akyali mulamu, nga gavumenti ey'ewakati ekyaliwo. Tuzze Buganda ku ntikko kubanga buli nnono ya Buganda gye yabulira tumanyiyo. Timufaayo ensozi ze mwatunda, buli kintu kyonna kye mwakola mukireke nga bwe kiri kubanga obuyinza tebabutunda. Omusamba bagusengula ne bagujja wano ne baguzza wano kubanga n'abazimbyeko bazzukulu baagyo. Mutuyite tukole emikolo ensi edde mu nteeko. Era bassebo ne bannyabo singa situliiwo bino bye mulaba twogera mwe ba bishop mwe ba pastor mwe ba seeka singa situliiwo eggwanga lino Uganda singa Tonda Namugereka yali wanyisa dda n'alissa mikono gy'abafuzi b'amatwale kyenavudde ntandika n'okuwenunula. Bassebo ne bannyabo program gye nazokola olwaleero ekaawamu kyekibadde kimbuzizza ekaawamu. So situjja kukola program mujje tubalagule banaye mujje tubajjanjabe banaye muwone endwadde. Buli kika kirina obusawo bwakyo, buli kika kirina ennono yakyo. Mwalemera TV nga BBS, mwalemera radio nga CBS, mwalemera buli kintu kyonna. Tubasabye amayengo ga TV nga Nnono TV timwagala kubanga mulowooza ntujja kubuusa abantu baffe. Naye bassebo ne bannyabo information teggalirwa. Bassebo ne bannyabo ffe tuli bantu bannono, si tuli bantu bakweyiyaamu, tituli bantu bakubuzabuzaamu, tuli bantu bannono. Tuyina emizimu emisambo abalongo n'amayembe n'obwa Katonda nga butudde ku ffe. Kyovola nga twogera ng'abaliko Katonda, situogera wolokoso. Abaganda ne mutandika okugenda mu masiro g'abassekabaka okubbamu obuwanga. Empanga z'ababaffe, empanga z'abassekabaka zonna muzibbye mu masiro muzimazeemu, kyokka mwenna abazibba tubamanyi. Ne gye ziri tumanyiyo kubanga tuloota emisamba twogera nagyo twolesebwa tubalaba.